Bano be bamu ku bakulembeze b'abakyala abavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abeetabye mu musomo gwabwe ogwategekeddwa akakiiko k'abakyala abasiraamu ka Women Council ku muzikiti gwa Old Kampala. Omusomo guno gwetabiddwako abakulu okuva ku Uganda Muslim Supreme Council nga bakulembeddwamu ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Abbas Mulubya nga kw'otadde abakyala abalala omubadde n'akulira akakiiko k'abakyala mu ggwanga Farida Kibowa. Bano basomeseddwa abakugu ab'enjawulo ku butya bwe bayinza okwekulaakulanya mu byenfuna yaabwe. Nga oggyeeko ebyenfuna, omulamwa okusinga gwetoolodde ku butabanguko mu maka obususse ensangi zino. Why do you check in his phone? Ojagaza ki? What is wrong with you? You have your phone, you're checking in someone's phone. Oba oyagala oba toyagala, you go in that phone, you'll get him. Farida Kibowa obutabanguko buno abutadde ku bakyala abatayagala kuwa baami baabwe kaboozi ekiviiriddeko okutabanguka. Naye era omuntu agenda okukuma akaboozi oluusi aba teyalidde nako tosobola kukakola nga tokuse ng'enjala ekuluma. Olina okuba nga walidde era olina okuba nga mind yo eri prepared kubanga eyo nsonga nayo ya mind. Kibowa agamba abakyala bangi tebakyawa baami baabwe kitiibwa ekibaviirako okwenda ebbali. Respect your husband. Bw'omuwa ekitiibwa kikuggyako okufuna amagoba. Wabula n'abakyala bagamba ekibaviirako amampaati bwe buvunaanyizibwa obungi abaami baabwe bwe babalekera. Buli omu akiraba nti twetisse to the extent that we are buying food at home. We pay rent when you are already married, but you pay rent, you pay school fees, you cater for everything in a home when you are married. Ddala ddala kati awo munno bw'akugambako lwaki tobwatuka? Kati abakulembeze bagamba okumalawo embeera eno abakyala balina okwenyigira mu mirimu egibawa ensimbi bave mu kutunuulira abaami baabwe. Bayambeko families zaabwe kubanga n'abaami nabo oluusi baba tebalina ssente ate bw'ozimusaba nga tazirina ayinza n'okutandikirawo okulwana. Bano era basabiddwa okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti ez'okwejja mu bwavu nti osanga zinaabayambako okwongera ku nnyingiza y'amaka gaabwe. How do we get into the government programs? Bakyala bangi tukola, gavumenti esupportinga, waliwo bateekawo entandikwa, bateekawo emyoga, kati tuli mu PDM. Abakyala basanyukidde omusomo guno. Abakyala ffenna nga bwe tuli wano tuli basiimu nnyo, tuli basanyufu nnyo, tulabira ddala nga batuggyeko kateni ffe ng'abakyala abasiraamu. Gye bubaddeko tubadde tetumanyi nti obukiiko buno bukola, naye omusomo gwaffe guno gutulaze nti tusobola okubeera empowered ne tuyambako bannaffe wansi. Bano balina essuubi nti singa emisomo gino gigenda mu maaso naddala mu bakyala, obutabanguko mu maka bwandikendeera. Hasifa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.